Yes, breaking news wano ku Red Zone TV atanaba kubanga subscribe inga ojja kusubwanga ebintu nga bino soka tcho inokola kirira wansa wala bichigambo subscribe ochikwate ko bobango olimo pia kwata ne kadeka notification oberenga to missing ansonga yonna oberenga to missing maulire gafe wano ku mukutu ogwa Red Zone TV amauli ego nage tukuterayo oberenga omukwabo abanasoka ngo kugamanya singa Red Zone TV enabanga etaddeyo kakati onako olwalero anjagala kubanga kutusako amaulire Robert Chagulanyi Sentamu amazo kubera nga alangirira activity egenda okubera nga Ekiddako wali mu kibiina kya National Unity Platform ate side yeri eze Dokolo soka tiba Bobi ba huyo ndoza yesawa muberenga amotekamu engatto zirize nyini ezigenda okubanga zisagula side eye Dokolo kunga side ze Dokolo Eastern Uganda yonna tuba kunga muberenga mwetegeka esawa yonna ezigenda kubera nsasageze nyini nga Robert Chagulanyi Sentamu akiride side ze Dokolo okubera nga ate akwasizako omukyalo yogula mu kifananyi amanyiddwa nga Ageno Harriet Nenidiro ono omukyala yagenda okubanga akwatira NUP bendera agenda kubanga abera flag bearer owa National Unity Platform olunaku olwajjonge nakuza mwezi abadde abiri mu musanvu omwezi ogwokubiri 2024 Robert Chagulanyi Sentamu president w'eggwanga bannayuganda gwe balonda yakomyewo mu ggwanga ng'ava ebweru w'eggwanga gy'abadde ate ng'atatenkanya embeera ng'abezaako okubeera ng'akiikirira bannayuganda mu nsonga ezitali zimu watuukidde watandikidde emirimu gy'ekibiina era n'abeera ng'ategeeza bannayuganda olunaku olwaleero nti Ekiddako kye kino era wano ku Red Zone TV we wamukuwa w'ogenda osooka okubanga omanya ensonga eno ate obeerenga naawe ojongerayo sasa nyina abalala baberenga bagitegeera Robert Chagulanyi Sentamu bwati bwagambye agenze ku mukutu gwe ogwa Twitter ku mukutu gwe ogwa Facebook n'emikutu emirala gyonna n'ategeeza banna Uganda nti fe mu kalulu oba mu by-election yagenda okubeera ng'ebeera mu bitundu bye Dokolo tusindiseyo omukyalo oyo gwe nkulaze mu kifaananyi ekyo ku screen yo omukyalo oyo bamuyita Ageno Harriet Nenidiro era alze nomulamu ogugamba let's make Dokolo rise oluvannyuma lw'okufa kw'omukyala abaddeyo nga akiikirira district yeyo omubaka omukyala abadde akiikirira amanyiddwa nga Cecilia Ogwal atimu oluvannyuma lw'okubeera nti yafa aba FDC baagamba ffe bino tubyagala kubeera nga byansikirano baleeta muwala wa Cecilia Ogwal ne bagamba nti ffe gwe tugenda okubanga tusimbawo omukyala bamuyita Dr. Rosemary Alwok yakutte flaga ya FDC era bo bagamba fene wankubadde tulina abalala abasinga okumanya ebintu bino ffe twagala tuleete omukyalo ono abadde muwala wa Cecilia Ogwal era ffe gwe tugenda okuleeta ennaku z'omwezi zaali 14 omwezi ogwokubiri lunaku lwali lwakusatu omwezi guno gwennyini oguli mukugwako 2024 Dr. Alwok Rosemary muwala wa Cecilia Ogwal aba FDC batula ne bagamba ffe gwe twagala abeerenga ajja mu kifo kya maama we ne wankubadde nga bino si byansikirano era abasajja abali mu kibiina kya FDC bavayo ne bagamba ffe temujjita temulina kye mujja tugamba tumuleese abeerenga avuganya mu kifo maama we w'abadde era nga tukkiriza kyajja kubeera nga awangula ekifo ekyo oluvannyuma nno olwa Electoral Commission akakiiko akakwasaganya ensonga z'ebyokulonda mu ggwanga Uganda kategeeza nti mu Dokolo eyo waliyo obululu obulalo bw'okubeera nga bulondebwa era njagala okutegeeza nti waliyo amagombolola waliyo ze town councils ezigenda okubanga nazo zirondebwamu abantu era ne bategeeza nti obululu obwo bujja kulondebwa wakati w'ennaku z'omwezi 11 mande ne 12 olwokubiri omwezi ogwokusatu 2024 era bijja kuba birangirirwa district returning officer owa Dokolo kakati ate ne bategeeza nti campaign oba polling okulonda obululu n'okububala obwaba councillors abali representing a special interest groups mu Dokolo district bujja kuba bubalibwange na kuzo mwezi 18 bujja kuba lwa mande omwezi ogwokusatu 2024 era ne bategeeza nti ate akalulu k'omubaka akiikirira district woman MP agenda okubanga akiikirira mbako omukyala akiikirira Dokolo district kajja kuba kalondebwange na kuzo mwezi 21 omwezi ogwokusatu 2024 lujja kuba lunaku lwakuna nga 21 ogwokusatu 2024 the Dokolo district woman representative
oluvanyuma lwa Babeti oluvanyuma lwa omukyalo yokufa eyali owekibina echa FDC amanyidwa nga Cecilia Ogwalo. Omukyalo ono yafanga enaku z'omwezi 18 omwezi ogwa January 2024 yayina emyaka 77 yafira mu ggwanga lya India nga akyali representative mu kibiina echa FDC. Kakati nowe twogerera Electoral Commission yalangirira okujjayo empapula n'okubeera nga bazizaayo. Kati ekibiina echa National Unity Platform olunaku olwaleero kirangiridde omukyalo oyo agenda okubanga ate akikwatira bendera amanyidwa nga Ageno Harriet Nenidiro. Akina kubanga achukua tira Robert Chagulanyi Center ategeza nti ajja kuba abera yo mu kitundu echo. Katina abata manyi Dokolo ngenda kuwe bikwata ku side ye bikwata ku Dokolo belengo bitegera bulungi nnyo ogende mu kifo kyo manyimu Dokolo town eranga district eyetongodde. Dokolo district yeno akigambibwa mbu yava yatondebwawo Dokolo district mba serabide kigambibwa mbu yatondebwawo mwaka gwa 12 momo kaga mwaka 2025 then ine emirimu nejitandiko kubanga jikolebo ba it became operational ngina kusoma mwezi rumu omwezi ogwo musanvu omwaka gwa 2 momo kaga Dokolo eno bajija ku district je bayitalira yalirira wa mu district era Dokolo yali town council wabula ne bajawulako ne bajifuula district nayo era nayo erimu ekyo kibaita lango sub region Dokolo abamanyi sayirize erira ina boda ne Dokolo abamanyi Alibutongo district ina boda ne Dokolo abamanyi Kabera Maido district ina boda ne Dokolo Amorata ne Apak ze district eziriranye Dokolo era Dokolo side yeyo njagala kutegeeza nti tujja kuba tugenda yo kuberanga ate tunonya akaluru aka National Unity Platform juke Robert Chagulanyi Center moja kutegeeza nti side yeyo kasatufuna by election mu bitundu bwe bityo tufuna omukisa ogugenda okubanga ate tutwala enjiri eyenkyuka kyuka mu bantu abawangalira sayidi eyo abantu be Dokolo bantu balungi nnyo baagala enkyuka kyuka era tusuubira obuwanguzi ku sayidi eyekibiina ekya National Unity Platform. Omukyalo oyo amaze banga mbyobufuzi bw'eggwanga Uganda era nkakasa abasinga obungi fesa eyo simpya amuyinza okubanga mumumanyi aweereddwa kadi okubeera nga avuganya ku kalulu ako ak'okubeera nga bajjuza H4 kya omubaka omukyala akiikirira Dokolo district nga district woman MOP era Dokolo eyo Robert Chagulanyi Center mu asuubiza nti y'omu ku bajja okubanga bagendayo okubeera nga tebasaggula akalulu aka omukyalo oyo okubeera nga ajjuza ekifo ekyo okubanga tuzaawo representative oba omubaka omukyala akiikirira ekifo ekyo Ageno Harriet agenda kubanga ate awangula okusinziira ku statistics okusinziira ne kumanyi ekibiina ekya National Unity Platform gekyolesa bwe kibanga kize naddala mu by elections ezize zibeerawo nkakasa abasinga obungi muzimanyi amuzze nga mulaba by elections ez'enjawulo nga Robert Chagulanyi Center musinga ayimuka n'ayingirawo embeera ejja kuba ekyuka embeera ejja kuba ndala NRM sinnamanya muntu gwe baleese naye banaba bamuleese njja bikugamba ojja kubanga obimanya gwe kyolina okukola kiri kimu kwekuumira ku mukutu guno ogwa Red Zone TV noberanga amawulire gonna gakutuukako bulungi nnyo naberanga amawulire gonna ogafunira mu budde wano bwe batona bakubanga subscribing akikole kirira wansawo olabe ekigambo subscribe kikwate ko subscribing ku channel eno kwata kade aka notification oberenga obera omu kwaba banasoka ngo okumanya nga Red Zone TV tutaddeyo ensonga yonna kakati ensonga ya Dokolo amawulire geego nkakaso gategedde bulungi nnyo era otegedde ekiddako ekyokkola timu kunga kekadde muberenga ate mukwasaganya ensonga ya mwesaidi ze Dokolo mbalagiriddeyo ate muinzo okubanga mukirirayo ne mulaba embeera nga bwena abeera ne mumanya bichi ebinaba bite byetaga okubanga bikolebwa ate embeere berenge etambula bulungi nnyo Dokolo si wala nnyo era bajjo okwetaaga okugendayo mujja kujja wano ku Red Zone TV nze mbawadde map kugambye Dokolo gyesangibwa eriraanyerira era bagikutula kulira waliwo ovugira sawa mukaaga okuva mu kibuga Kampala eina kilometers 355 okuva mu kibuga Kampala kitegeeza 6 hours drive esawa mukaaga n'okusoba mu dakiika ezigwamu bw'obanga ovuze bulungi nnyo n'ogenda side ze Dokolo n'obanga atogatta eddoboozi lyo ku ddoboozi lya Robert Chagulanyi Center mu okunoonya akalulu aka side eyo. Kakati njagala tuwuliziganye mu updates eziddako kubanga amawulire gakyali mangi wano ku Red Zone TV ate gonna tulina okubanga tugakuwa soka tugwatana bakubanga osubscribing akikole kirira wansawo olaba ekigambo subscribe okikwateko okwatene kade aka notification oberenga tomissinga nsonga yonna ojja kubeera omu kwabo nasoko okumanya Red Zone TV ng'etaddeyo ensonga yonna ebyeddokolo byebyo Robert Chagulanyi Center mwalangiridde era obanga oyagala okukonfaminga bino genda ku mikutu gye omuli ogwa Twitter n'ogwa Facebook ojja kuba ofuna amawulire gano tubeere ng'ate naffe tuwongera okugasaasaanya.